za kuyambi wandekera bana Kafero Junior Alexi Gaga mati mama wabana mpereza kubuyambi munange wanoba na ye mpereza kubuyambi nange fune kubuyambi mperera abana wali mu program dala ekitufu kyeki mutukira tochi mu mpapula za maulire n'ebintu ebirala ebabiguddewo mu gwanga ngagiri mitambo nga bulijjo ndi omwana w'abataliiwo ababiri Kanyike Henry Mayanja bawa abakyala abeddira engo era mwanyina w'abalungi ennyo abeddira emmamba nga era ndi ne bannange bano wembe ndi nabo kulusekere ona kuwalero program ya fero tejja kubamu ebintu bingi twebuze ekibuzo kiri kimu kyokka kigenda okutambulirako dala ekituufu kyeki ekitabudde mengo mekyekiri ekituufu ekiri emengo dala Buganda Land Board eriwo mu bukyamu oba byamawulire abakulu bana ababiri nga bakafuru bakakensa bajja kuba batubulira ekituufu kiki nga ku mukono gwange ogwa kkono ndi ne munnamawulire omukukunivu kindi mu kituufu ndi mutuufu omukukutivu obwe mukukunavu kale katugendere ekyo kyonna amanya nze kwezi Robinson nga ndi musajja munnamawulire teranga nesimbyo ku kifo ky'omubaka wa parliament owessazalye bukuya mu lukiiko lukulu lw'eggwanga nyongera okutumira abantu bange abebukuya ate nekubiriza ne bannamawulire okweyunga ku sako yaffe eya Central Region Journalist Sako sako eye tuyambi nnyo okuyamba ku bannaffe abamawulire bamawulire mulina amagezi mangi naye ensimbi zikyagaanye olw'okuba tino mulemeddwa okwegatta kale nno mugimu egatte ku sako eyo eya Central Region Journalist Sako tulina olukuŋŋaana ngenda kuza omwezi 14 ku Hotel Africana mugimu ewandiise musobole okwetaba mu sako yaffe ate sigala kutumira ku bantu bebukuya omukulu kiwuwa Elunasani bangambye awo oli musaluni omukyala awo otaddeko ABS TV n'abawuliriza mwena n'abalabi ba TV eno mwebale tuli mu ddala ekituufu kiki tugenda kusunsula ebifulumidde mpapula z'amawulire ebituufu n'ebitali bituufu tulage wakwetuyimiridde ku mukono gwange ogwa ddyo sebo neyanziza soko okwebaza Katonda atuusizza wano n'omusumba kubanga yatwa programu eno ekituufu kyeki amanya nga bulijjo kidaga musasalo ng'okuva ekitemu tumira nnyo abantu b'ekitemu mwenna sijja kutumira buli omu buli omu naddala abali kwa Ssaabasajja Kabaka ogwokukola ekiyitibwa kubanga mbeene ali waffe enkya ajja okuggalawo ekisaakaate n'okutulabako era olwali tugenda kusula kasiki tulina ekyoto kyamaanyi nnyo banne mukolere ddaomukulu producer wange Luswata ekyoto ekyoto kijjukira genda kukisulako olwaleero nga tuyukanya era ndi musanyufu nnyo okubeera wano olwaleero n'abantu bange bonna mbatumidde n'abawaka bange bonna nga tetunnabagenda nnyo mu maaso mu programu yaffe eno ddala ekituufu kyeki nsooka okubategeeza nti olwaleero lunaku lwakutaano Friday Miracle Moment weri bulungi ate nga olwonaku olwaleero tugenda kulya watermelon jangu olye eyomukisa watermelon eyomukisa tosuwa watermelon tibatunda kaleru sinza kukaleru eyomukisa gwa kaleru neva wala eva busoga manya basoga basinga okulima watermelon kali jangu olye watermelon olwaleero eyomukisa ate olunaku lw'enkya jjukira nti omusumba Andrew Jengo yagamba nti Mukama yamulabikira n'amugamba nti ayinza obutaddamu kugaba mafuta mulundi mulala gunanga guno gwe gusembayo jangu ofune amafuta onaku lw'enkyanga ennaku z'omwezi 19 gusembayo mu bulamu agamba nti Mukama yamulabikira ng'omwaka guno ayinza okugaba amafuta omulundi gumu katusaba mulabikire ate ajje mwagabe naye tosubwa wa mafuta kubabwata mulabikire kufuna mafuta mulala ujja kubosubiddwa ekintu kinene nebu Mayanja bakakusiga mafuta emirundi emeka emingi nze tuba kusiga mafuta asigiwa mafuta kyovolaba nga kasikini anti umanyi kyovolaba kasikini n'amaani era sikadiwa mpagiro musumba jingo bwe bakusiga mafuta emirundi emingi emikisa gyetabulatabula okukakana nga kigenze walala kakati omutumidde abantu bamwe nange sinza emiira waliwo omukyala naluyinda ali ku purity saluuni awe bukuya
abanga miti notadeko ABS TV atira mwebalo okulaba nebibuzo mubiwelezi bemwagalo okumanya diola tujja kuba tuyabadira zenja kutumira muko baba salon oyo na atendo fani zionyo akati akati ekire mwe tugendera awo ekire mwe oti yachipoze muko baba saluni dozo ulide bulungi nyo oyasanji wakalerwa awo muko baba saluni tukutumide ko nyo musa musa tundo bumonde okukalerwe nawe kutumide ko nyo musa tundo kulaba kale kama katonda tulu box tulu box ya luswata tulu box ya luswata nendumira nyo aba Exodus Exodus Film Production ikasenge bagamba nti nchamu nakulwa mukaga sawa mukaga nendo zanyiro tutumire butumizi tutuje butumira waliwo mchara wadaza film production iruwero iwo bulenzi daza bana ze badendoza singa tutumire kitufu kye kinene tukijawo netesi uyo mukomeko uyo mukomeko tugende mu program tumira abantu bakujiba muna abatumira wakati mu program tusoke tugende tumira naye nga mutansa bakibuka ekitema ne bakodomi banga wetulire ebintu byaffe mutansa vango hizo mutatumira mutansa tumira none kuswata saja isimbi okuba kwa pani oye simbi okuba mbe iyo tubude tugende ku mulamba omukuru uswata Albert nkutumide mpozi nono sura Maria Skin Maria Skin Scent and Boutique. Abone ba Maria Skin. Batabuzi ba bizigo ebyensusu bajja mu binamakula enkovu embalabe mugaba ati ne bakola ne makeup. Abone basangibwa kawala ku kataka stage opposite we bakolera minza. Bambita agamafunya kusimu ki. Bafunya kusimu namba 0759 abiri mu mukaga 1498. Ya mulime eyo. Ya mulimo. Ya hailawo bafunda badoga ndatobadoga bwezo kubanga chali ya mulimu 0759 abiri muka 19 chenda munana Maria Skin Scent and Boutique ekawala ha kati tujja kuitira nga tuvudde wana ekitufu byatabule biziko akati kwezi kwewe jukusoka nawo kale sebo kwezi nzingomsa jumuganda era kanyike mayanje kanyike henwe mayanje nedia mamba sibwa musigalia sefume kanyike maukota kakati ndi mwera likirivu olwe bintu ebifulumira mu mawulire kakati ne ngamba nti nzibwe nera likiridde abisoma ate ne mbisunsula yes kakati munango oli Robina nakagwa ali ekabunyata Robina nakagwa ali ekabunyata ye atitwala atya era awulira atya bwabanga asomye eggulu lino eggulu lino lyengenda okusooka okusoma lyafuluma ennaku z'omwezi nga musanvu lwe lwokubiri olwaggwa januari obadde ogamba nti atesoma ku muko ogwokuna nga buganga ligamba nti gwali ku ttaka lya Kabaka biibino gwali ku ttaka lya Kabaka biibino bino bibyo gwali ku ttaka lya Kabaka bino bibyo kituufu Buganda Land Board eriwo mu bukyamu bwino yenna ku bannannyiniyo looya alabudde Kiwalabye Male n'abala bavunaanibwe okufuna ssente mu bukujjukujju ku ttaka nire maaso genda maaso looya akawanga mudde bwagambye nti ekitongole kya Buganda Land Board ekirabirira ettaka lya Kabaka n'erya Buganda kiriwo mu bukyamu n'emirimu gyonna gye kikola gimenya mateeka era bakungu abakikulira nga bakulembeddwamu Minisita Kiwalabye Male omuntu yenna asobola okubakuba mu mbuga z'amateeka ne bavunaanibwa emisango gy'okufuna ssente mu lukujjukujju ku ttaka lya Buganda nyende maso n'oyo ono Samu Mayanja yagambye nti ekiremesa Abaganda abanyigirizibwa ku ttaka lyabwe naddala b'ebibanja okuvunaana Buganda Land Board bwe butamanya mateeka n'okubeera nga abasinga baavu tebalina ssente zisobola kulondoola misango gya ttaka n'ono yagambye nti emisango gy'ettaka gitwala ebbanga ddene okulirwa n'okusalibwa n'asaba akakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereire okukwata ku nsonga za Buganda Land Board nti kubanga ko
ebyako bitambula mangu. Okay. Mm-hmm. Kakati mwanyi nazali kabonyata yera likiride microphone yeto jibika mwera likiride nyo njagala okusoko okwebaza abako olupapula runo obuyino bakulo kunonyereza okumala akati mu mwaka wa 1900 waliwo endagano yakolebwa mujijukira bulungi nyo endagano tujite endagano yolwenda kakati ate mu mwaka wa 1928 wabawo endagano yakolebwa mu kugabanya ettaka abauli olulangira ne bafuna ettaka eryabo kabaka nafuna eririe amakanisa ne gafuna ettaka ne kereziya na kaba bonna buli omu n'agabana abamasaza ne bafuna n'abaganda abaliddawo nabo ne balekerwawo ettaka eryabwe kakati Buganda Land Board eyatondebwawo omuzungu mu mwaka gwa 1928 Buganda Land Board yes yali mu mateeka Buganda Land Board eyo yasolozanga obusuulu obwayanjulibwanga mu gavumenti ya wakati yaliwo nga Buganda Land Board ekola budget ne gavumenti no mu busuulu obw'omwaka guno tugenda okukunganya obusuulu emitwalo ebiri era obusuulu buno emitwalo ebiri bwe yamalanga obufuna nebutwala mu kitabu kya gavumenti neyanjula nti twakunganya obusuulu emitwalo ebiri zigenda kusaasaana zitya era nga emmengo mu Buganda Land Board wabeerangayo ba auditor generals ababaliranga ensimbi ezayingiranga mu kitavu n'engeri gye zasaasaanyizibwangamu eyo ye Buganda Land Board eyaliwo mu mateeka eyo eyatandikwa mu 2008 eyo muzungu yes yaliwo mu mateeka Buganda Land Board eriwo kakati eryetya Buganda Land Board bw'ogenda mu registrar of companies yawandikibwa mu mannya ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II ng'omuntu ogwo ekitegeeza nti kampuni ya bwannannyini kakati bwedda ku ttaka ly'Abaganda nerisolozaako busuulu atamanyiddwa gy'alaga ataliiko nsaasaanya kiba kitegeeza nti kampuni eyo ezze ku muntu okumunyuunyuuta naye nga temanyi sente gye ziraga omuganda owedda yawanga busuulu ng'amanyi nti ajja kufuna eddagala mu ddwaliro kubanga Buganda gavumenti yalina minisitule namba ey'ebyobulamu yalina minisitule namba ey'ebyenjigiriza ekitaliwo kaakati sente ezikunganyizibwa mu busuulu ziddawa era omuganda owe waffe Bukuye Kasanda bw'abanga asasudde busuulu ku ttaka lya Buganda afuniramu wa ekyo kizze bwe kiti nti abasajja mu Buganda Land Board beyambisiza obuganzi Ssaabasajja Kabaka bw'alina mu Baganda kubanga ffe twagala nnyo Kabaka waffe ng'Abaganda era buli kyonna ekikolebwa ffe tukolera ani Kabaka waffe naye abantu abamu beyambisiza obuganzi Ssaabasajja bw'alina mu bantu be ne banyigiriza omuganda ng'abantu beyambisiza obuganzi yes. Ssaabasajja Kabaka bw'abawadde mu bantu be kubanga Ssaabasajja ffe tumwagala yo naye abantu bali mu Buganda Land Board bye bakola bye byasaanidde okukola era bali mu lukiiko lw'emmengo bawabudde Ssaabasajja Kabaka ekimala kubanga Ssaabasajja naye asirise nnyo Abaganda banyigirizibwa Ssaabasajja tayogera bayinza okuba nga bamugamba nti kiri bulungi kitya abantu boyinza okumanya nti abaana bazze mu ddiiro nolaba obwana nga bukulisa nti dadi kulikayo naye nomanya nti akaana kano emimwa gikaze nnyo tekaalidde nokayita nti owange jangu wakombye ku kacayi nze munange saakombye ku kyayi bwe twatuuse ku kyayi maama nango banezireebali ng'okalaba enfaanana kikakola ki kayinza okuba nga bakagambye sobako kyonyeganya bwokyalira ewange nsooka kutunulira mbeera gy'ofaanana mu nemanya nti omuntu ono enjala emuluma oba temuluma omuntu ono ennyonta emuluma oba temuluma kakati okusinziira ku mbeera gye nkutunulamu kyenkuwade nga ti mukuluma yanja nti oli otya nze nyisa okulaba naye bwe nkulaba nga emimwa gikankana eriiso likumyuse emimwa gikaze manya nti olwo nno yeetaaga kyakulya kakati mukulu Ssaabasajja alina okumanya nti abaganda alina okubatunulira n'abalaba newankubadde bakuba embutu ne bamwaniriza naye basiwuuse n'obukowekoowe bali bubi kidaaga kakati ekyo kyakwezi okyogera ku ddala ekituufu kye ki emmengo obuganzi Kabaka bwe yabawa abasajja be basazeewo okunyigiriza gokiraba kyekituufu si kye kituufu bana abatuuliza n'abatulaba ensonga gye tuliko nkulu ate ensonga bw'ekwata ku Buganda n'ekwata ku Kabaka eba erimu omuzinzi omusajja yakubye amawulire gano ogasomye nga wuliriza
yakubye amawulire n'aleeta ensonga ze nga ekyakwezi sinakituukako nkyali ku mawulire g'osomye nga alambise embeera nga bwekiraki bweri era n'obuuza ekibuuzo ng'omaze okusoma n'ogamba nti ddala ekituufu kyekki mu bigambo ebyo naye ebigambo ebyo Buganda Land Board nkamu ku kwezi bwagambye Buganda Land Board si kyekigambo ekibi naye abakirimu bebabi kwegamba kwezi yagamba nti Buganda Land Board ya 1928 tekyaliwo anti tuwawo wetujja nti kiri ekigambo si kyekibi era na eri ya 28 teyali mbi lwaki kuba baagirimu baali bakola ekyo kye baakola nga bakolera abaganda bannaabwe kati bano abalimu bakola ng'abaganda naye nga kye bakola kidda waabo waabwe tekigenda direct wa Muganda kakati abaganda abaluma ku Buganda Land Board bakyalina okukankana ate si be baali badde bakola ekyo kubanga nga bw'osomye amawulire ago nga tegereza bagamba nti ettaka ery'abaganda ettaka ery'obwakabaka ebintu ebyo bibiri byawukana ettaka ery'obwakabaka erya Buganda ery'abaganda ly'ery'abajjajjaffe lye baatabaala nga balirwanirira nga lyabaganda lya Buganda babawa ettaka lyakabaka n'abalangira n'abambejja n'amasaza n'amagumbulula kakati kansoke mukulu kidaaga ettaka lya Kabaka lirabirirwani lina kulabirirwa Kabaka ali mu ntebe aba mu ntebe tebina kitongole nti kyo kyeyayamba kukabaka bisatu mu abiri bazaawula za Kabaka nga ye omuntu kati ebya Buganda dina mayiro akenda kekasigala nga keba Baganda nga Kabaka yakalabirira kweza kenda kaliludda waka anti kakati nze ebintu ebimu binenyeza government ya wakati ntindo government zileza bamusibira mugwa bwe zaali nga ziwambye obuyinza zatwala ettaka naddala government ya Amin yagamba nti ettaka lya bonna public land ne bajjawo ebyapa bya mayiro obote bwe yakomawo ekintu ekyo nakitwala ne bulange kyovola babagitanga Republic House nga ebintu byonna eby'obwakabaka bifuuse by'abantu bonna President Yoweri Kaguta Museveni bw'awamba obuyinza mu 1986 n'asigala nga etteeka eryo teririna bakujja nga tukyakozesa etteeka erya 1975 kaakati bwe tujja nga tulongoosa mu ssemateeka ne tukola etteeka ly'ettaka eddala lya 1995 95 neddiza abantu mayiro nga ne Buganda erina okuddizibwa ebyayo ettaka eryayo President ensobi gye yakola Museveni bwe yagenda okuddiza Buganda eryayo ebyapa byonna yabikwata ate n'ebiddiza omuntu omu mu kifo ky'okugamba nti abalangira muno n'ebyapa ebyammwe mu State House abalangira tebagenda Lands Commission kubanga Lands Commission Buganda Land Board bagijjamu Land Commission government bwe yafuuka eyawamu nejjawo buno obufuzi bw'ensikirano n'eteekawo Land Commission ng'akakiiko akavunaanyizibwa ku ttaka mu ggwanga yandibateeka nti Land Commission munone ebyapa eby'ettaka erya Buganda ery'Abaganda abaliddawo libeere abachachi mujje munone ebyapa byammwe tugamba buli sekita neno n'ebyapa byayo ewa President Museveni naye ebyapa byonna baabikwata nebabikuba omuntu omu bapwa mayiga tiwamulabanga abinona kaakati bo be bamanyi kino katikkiro waffe Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa iye yanona ebyapa ebyo naye yabizaayo mu bantu abavunaanyizibwa ku byapa ebyo tuwulira abaana ba Dawudi kyo balwana baagala byapa byabwe tebabifuna fe abaganda abaliddawo kaakati batutadde ku busuulu nyumba ku nyumba naffe ebyaffe tetubitegeera wawe tuyimiridde ani atukulembera ettaka lya Ssaabasajja Kabaka nalyo tuwulira abalala nabo balitwala bw'otunuulira ettaka lya Masiro balitunze balimazeewo ani alitunda ebyapa bino byandibadde buli kimu kidda mu sekita yaakyo nga Land Commission etulungamya Buganda Land Board tumaze okukitegeera nti ya muntu omu ng'omuntu omu tekyalina makulu ku ffe ate bwewulira nti kyapa mu ngalo Buganda Land Board teyina buyinza bugaba byapa gavumenti ya Uganda yeyina obuyinza obugaba eki ebyapa
n'olwensonga buli kimu kibakola bakikola mbukyamu nali ndowooza nze mukulooza okwange ng'omuganda nandilowooza nti no Ssaabasajja Kabaka yandi badde ateekawo okulonda okwa bonna emmengo abasajja abo abali mu lukiiko lwa Buganda ne tubakubako akalulu nga tulina ebirowoozo byaffe bye tubatumye emmengo ne tugamba nti kidaga tukutumye ng'abatuuze ab'ekasubi oba abaawa ab'ensangi twagala otugendere mu lukiiko lwa Buganda otuteeseze ku ttaka lyaffe otuteeseze ku busuulu naye kaakati olukiiko lulondebwa omuntu Ssaabasajja Kabaka yalulonda kaakati abantu abali mu lukiiko batya Ssaabasajja Kabaka yekka ne banyigiriza omuganda ali eno ne bamufootoola kyokola nti abasajja emmengo bagaggawadde toyinza nakifumiitiriza sente ze balina tuzirina naye nga bw'omubuuza wakolerako mu kitongole kiki wafunamu ensimbi takubuulira ffe tuweereza beene emmengo tetufuna musaala naye nga ebintu bye bafunye bitono kaakati mukulu kweza alungamiza bulungi naye okunenya oweekitiibwa Pulezidenti Museveni amunenyezza naye nga ye kyeyalina okukola nga ye nga Katikkiro waffe waali yatambulizwako ebintu by'Abaganda byonna ng'ate gw'amanyi nti gwe mukono gwani gw'Abaganda nga titunatuuka eri munda alina okutubeererawo eno ebweru ye Katikkiro waaki gwe tulonda ow'ebweru era ye oweekitiibwa Pulezidenti yalina ebyapa ebyo okubikwata ng'abiddiza Katikkiro teyalina okumunenya kwe kuyinza okubaawo oba obutabaawo lwa nsonga zino yamanya nti ono ye mubaka nze nga bwe nzize wano olwaleero soogera lwakubanga gw'oli wano obani twogerera eggwanga lyonna okulaba nti ekituufu kyeki ekituufu kyalibadde nti oweekitiibwa Pulezidenti teyalina nsobi kuddiza Katikkiro kumuwa byapa byonna kakati bwe yawa ebyapa yataagamanya nti kino kya kwezi kino kigenda wa kidaaga kino kigenda waani wa mawulire gundi byonna nabisigaza nga biri mu ki mu ngalo ze oba akyetegereza nga muyinza kwezi oyinza okgenda n'ogamba kino kyapa kyange nga si kikyo kalina agaa nkyetegereza oba akyetegereza sooka osome olabe Buganda Land Board yatandika etya byonna tubiyina wano Buganda Land Board yatandika etya omuzungu yasooka okutondawo Buganda Land Board mu 1928 abazungu batondawo ekitongole kya Buganda Land Board okuddukanya mayiro za office mu Buganda Mayanja agamba nti Buganda Land Board y'abazungu yakolanga embalirira n'eraga ennyingiza n'ensaasaanya ya buli mwaka n'egiweereza mu gavumenti ne paramenti naye eno Buganda Land Board eriwo kati bino tebikola kubanga ya Kabaka ng'omuntu Mayanja yagambye nti abazungu oba giyite gavumenti eya wakati ye yalinga evunaanyizibwa ku mayiro za office mu Buganda oluvannyuma lw'abazungu okusalako Uganda yonna batondawo ekitongole kya Public Land Commission ekyavunaanyizibwanga ku ttaka lyonna mu Uganda ssemateeka wa 1962 ekitongole kya Buganda Land Board kyakakasibwa okubeera ebimu ku bitongole ebivunaanyizibwa ku ttaka lya Buganda mu Uganda eyawamu era nga ne Buganda Land Board ekola embalirira eyatwalibwanga mu paalamenti okugyekenneenya kati enjawulo eriwo wakati wa Buganda Land Board y'abazungu n'eriwo emmengo yeruwa Mayanja yagambye nti Buganda Land Board y'abazungu yakolanga embalirira n'eraga gavumenti ennyingiza n'ensaasaanya eya buli ssente evudde ku ttaka ono agambye nti mu mateeka kkooti ekyasobola okuvunaana abakulu mu Buganda Land Board okufuna ssente mu lukukyukukyu kubanga ettaka libasoloozaako busuulu kyapa mu ngalo n'ebirala si lyabwe wabula lya Abaganda abatabawanga lukusa mu buwandiike kukola mirimu gye beetumiikiriza Mayanja yagenze mu maaso n'alabula nti ebikolwa bya Buganda Land Board biyinza okuvaako obutabanguko wadde ekyokulabirako kya Buganda Land Board abatiisatiisa okuba ebitongole bya gavumenti ku ttaka ly'Obwakabaka n'agamba nti obwo obuyinza tebabulina era bafaananako n'olukiiko lw'emmengo olugambibwa okuyisa ekiteeso ekyali kiragira Obote ajje gavumenti ye ku ttaka lya Buganda mu 1960 agitwale akokolo gye yali azaalibwa ndozo kitegedde kaakati waliwo ogenda n'owulira nga bagamba gavumenti tugenda kugijjako ebitebe byaffe byonna bwe banga tetusasula ssente ez'obupangisa fine kyandibadde kirungi era kitugasa ffe ng'abaganda singa ssente gavumenti zetuwa ez'obupangisa ziyamba omuganda Pulezidenti Museveni waliwo yatuwa obuwumbi oba bwali 2007 obw'okuddaabiriza olubiri lw'emmengo naye walabako bwe baddaabiriza
Basi batwe kubi ni katika kwa geti nyunji nyema Masa masa Balanchi nyunji nyema Ne munda ni wadu uro Kali Kwa wabili mungu sambu Wako lecha Faini Soko lindo kuchidaga Akati echo kubi ni Buganda Land Board ye Baku gambi inti yaani Ya saba sanja kabaka ngomu Eyeda ya fanga yo Bende mambi agezezako Na ateka wensi sila zili okulamu Na yensi sile jaku jomurundi gumu umiaki ichi Na yenga kwa usuru wanugofu kumude Bungi senteze zigenze mbuganda Land Board zigasiza chukwe Katumulemu katono nyo Tukomeo Nga tukupa tochi mpapla za mwote Na yensongeyo Ochari kwa ABS Television Tochi fako Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo